Mukyala Lubwama. Chairman. Mukyala Lubwama. Mbukati olaba akalulu kazzeemu. Olwotujjukidde era munnange nzize kati ku LC3 oba chairman Mbukoye. Oba chairman Obukoye. Nkoye okwawula ebibanja. Mu ntebe chairman otukoledde wooki. Okwa twakuteeka nakoma kulabako. Lwe twakuwa akalulu lwe nakoma okulaba. Naye kati sawe n'olaba akalulu kazzeemu kasembedde kabindabinda nti oli okojja oneeyisa mukyala Lubwama mukyala Lubwama. Mbadde ntera okuyita mukubo obadde tonenge. Mukubo gyembeera. Mami wa mayampe asambeera wano ate kati mukubo mba nnoonya yo kubanga ndaba chairman mbadde nga bwe tukuwa akalulu okuteeka mu ntebe gwa ino tunoonya. Ekikulu kiri nti luli mwannonda ne mumpandye. Naye kati leero mbadde njagala munnonde tuliire wamu. Anaye chairman. Bwe kiri. Gano mateeka. Ate nga leero ze ojjidde mu. Gano mateeka. Tuliira wamu. Mwami Lubwama, soko jela ya chairman kyankoledde. Kulira wamu, teri yo atechichi, atechichi. Laba yo chairman. Mwami Lubwama jevali. Laba yo. Mchala. Chairman kyankoledde. Mwami Lubwama mbonye mbonye wansiwe njuba wano. Ona achimye chuan. Atechichi, mzizo kuita mbalonzi bangi. O musaji ono kwa wamu nonda chairman kwa kuonda makachi. Sera si banga, si banga dene, si banga dene ira. Mucha, boita anga mwami Lubwama, tumpita angu nsonga angazini. Mwami ndo kwa soka, na agenda, ya uchi ya kula. Engudozo nazizise, ambachachu kwa naga gude. Mwami Lubwama, tulire wamu. Mpaka sasiro, tumpaka sasiro nawe. Mwami Lubwama. Mucha, zine nsonga zive, kutoja isobora. Ampadeka suidayo, ampadeka suidayo. Buswiti kwa kuwade, weyagala chaarese. Uliwana danga konga kuwa busuiti. Nganao suiti za suiti za. Chino chidawo chinene sebo, chino chidawo chinene. Wanotambula nogenda. Nogenda, nokula, nogenda kusafari. Yoneteda yokachi. Na echi ya mana sodo kunde teda kasuiti, guweza busuiti. Mchala Lubwama. Anjiche. Kuruna kururi. Mkubulile. Igwe, neche ya mana. Ori. Yage anatwira bila ate gomwega seko amakaga inga kulemye eroge na mugo bilira linako linako mami icha mami icha linako kuyingira chairman oliyote yende ngo ulabika bulungi chairman chokana nawo ndaba abuli jonku laba nenga ngamba rwendi jamu balonzi bange eh ndi kufuna choka okoma oku kaluba nkoma okuba chairman Mbukoye oba chairman Mbukoye ngenda kubwachi LC3 LC3 nero ja kuita mu nkoyo kwa ule bibanja kati njaga kutunda bizimbe. Oliyotia. Ndi bulungi. Ndabe kite bulungi mwana. Ndi bale kusima chairman. Wena weno inegeri jute. Yani sija kulwao kano kako. Chairman, what was there? Sagala kulu isao. Na kano. Ako kako ebyo bibyo. Kano ka kulonda, kano ka kunyirira. Ndacha kato sima. Kati? Kasukari keko. Anani. Tomboza kuongera mu nja kuongera mu. Oja kuongera. Chimana. Ate kasito yogera chairman. Kano benkawa. Hey, ochimanyi. Chamani gwa singa ate ngenda kokuwera dala. Kuluna kulugwa. Kuluna ko oli lulya? Lululi. Ago mateka. Nyanziza chamani. Kasuiti, kasoda, kakuru. Sokore. Sinza kakuma. Sokorinde. Chicho ate. Obadda ebintu byange mbiwango oli mumbe. Mbera chamani. Chicho chamani. Obadde toyogera nti olibooti. Nze ongeri gyongambyeko bulijjo ndaba ndabika bulungi ate kimbere bayiru kimu okimanyi. Ebintu byange sibiwo bantu bafaananako nga ggwe. Chairman ndeka ebintu obimpa. Mpa switch wange mpa soda wange mpa namakonika. Sisobola bibi. Mpa ebintu byange mpa. Nalicha. Wanjidia. Chairman una nchankalani. Che chigenda masoda. Nedda mbadde ndese ebintu byabalonzi bange makuroni, muchere, soda. Nga bw'obimanyi. Esebo. Toyanziza chairman. Simbadde mbirese byammwe byabalonzi. Chairman toyanziza. Kale, kale, tewali buzibu, tewali mtawana mugende mu mwe ya gali. Kale, chia ma. Iye, mwe ya gali. Tumbavu. Baby, togala huu. Chia. Unda kwa kugala, uliote. Mwana ejendi chia yoli. Uli mbunji. Mbunji nyo. Ombuzeko. Nena chia yobuze nyo na mbunji nimba. Ati mbade mwana, mbade ndi bize nga mba yi. Mbade mba yi yiza. Ata kwa chama ni mkutagela. Oshitagadi, ula gawa. Mana ina kwali kuduka njaga gula kusukari. Togula. Hey. Sukari togula, nze sukari. Gwe sukari? Nze sukari. Ha,
Onera bidde sweetie baby. Kutegera sweet ella baby. Toruawo. Yeah. Inzechi? Nze sukali. Sukali. Mm. Bana ichiamani nene. Tobuza. Ndaba kuchi. Nja kuongeramu. Mama nyaba. Naba kurani. Chichi. Yeah. Bana ichiamani nene azizanya. Kakati enyota bwe kuluma. Mm. Bana atende uli wandetera bwe kati. Bwe chiri. Yeah. Kati? Naba ko. Nkusanga otukula. Tocheke de, tocheke ah ubi mani na ubi yafu, kakati, mbadde njagala, abakunzi bange, abalonzi bonna, obakunge, gwagenda okubaba abalonzi bonna nga gwabalina. Watumye West kidde, chichi chota laba. Oli mukunzi mulungi. Ngendo bako, oba nzigula otu yingire munda. Chichi toluawo. Ha, te abaline dala mbadde nkoliba. He, ngu mtade kukuti plate. Oja yingira, luli, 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 chiwede. Necheya bakunge embero jitegeera ogenda kalya nja kuyitira ulo ba mateka alo nyoyo muri mutya je muri cheya bwazi yenze aleko yenze cheya mmwe anti embera mujimanyi tujimani se nkomiyewo obwa cheya mbuvako nkomu LC3 ngati munje echo bwe kiri na ye Muzeze kumino munana kwari. Ngalwachi. Nyizo kujja wanonge bisera mala bya bwere. Ah, nze mpeza ncha. Atenze ndi wako sancha. Oli wako sancha. Ehe. Ah, muna wa mwo mulamwa. Baje bakizo konda kati mulova. Mulova wabagana yenna. Eh. Ye? Mwe muntu kirire. Waliwo mukunzi wange. Ye? Ajabanye kamulaini. Musegede. Na ye engeri je mutana weza 10 na 8. Eh. Njagala muyigo kwese. Sikutegede muwanene. Eh, mutambulirawo. Sina chindi mujigabane. Ati batechikola cheya. Eh, techikola. Nawo yagala. Kana akantu katono chokotu wadde kamuna. Kale kale. Kale si buwadde munaye. Mukozesa amawulire. Kozesa amawulire. Nawo cheyo joga. Alaba. Kozesa amawulire. Chichi. Tofa yo nyo. Tochifa. Echo tochifa ako. Kuliko chea mani. Na yekari. Kumwane ya singa muno buku. Nize. Yegwe. Nina tono nga ya labi kamo mwasi. Nanti. Nalinga ya limuenda. Chuka tulabe. Nai. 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 Orende wapa tete kwa pulati. Ano ya linga limuomu la mwa. Kale cheya. Kale. Buno Justin kwa dekane enolos. Omazine we. Ndibalanga we. Cheyo joga. Ne mnai tweyanze. Neta mufayo kubanga. Sina nyonyo cheya. Ale tune yebwake yo cheya katuje. Ebyo biba mala. Ale. Kale. Mama. Ngoli busy. Ndi busy mnai. Ezayo zaako kubugoye. Emili mundaba. Kubadde buddugala nnyo. Oina meejirivu. Na mingi ne nokufumba. Na ye? Eso. Kuna kuruli. Weze tukuyambe ki? Nkomo kuba LC3. Esebo. Chiche mani mbivudde mu ndero nje. Ngwe ba ugwe na we gwemba dempulira ruli. Yenze mama omuntu wa mutabani wa mwe. Kati tonera bila ono kujangwe cha. Mama nawo yagala. Baba kadde mu atwera bila. Atuba jukira ne nga bo bimanyi nawe. Waliwo abantu abantu twalira omuna ye. Ngeri je yoze ngoye. Kasaboni kakano. Hey. Banange kino sikirabanga. Checho mama. Akalulukako. Amina. Akalulukako emirundi ebiri ntizeemu. Mwalali. Mama tweyanzizza. Ngenda kunga abantu bonna bonna. Eliiso lyo lyebalaba. Amina. Neyanzizza nnyo mama. Kale mukama wange. Naye ate kaswiti. Mama naye kaswiti okaagala. Nkaagala. Mbadde nkusaba. Esebo. Kaswiti kesonye ko kayina banyiniko. Kale seba. Kokali keke. Keso nyire dala. Awai. Wanji. Kangende. Tewali kya kola sawa. Sawa zitu senda wono budde bugena njagala sanga abantu. Nga mazo bamazoka. Soko lekan nuteleza teleza ko wano. Okay. Manya balonzi munna ebatera okweronda ronda. Abalonzi bamanya okweronda. Bero nzero nzanyo na ye? Tereza wano bere smart bulungi. Ok. Omuntu aleme kwe kwasa. Katemwera bila. Hey. Kulaini. Njagala mwa baba soka ko. Era familia yebe ino kusoka. Ye musoke ko. Atheni, banu wena kunze,
Nova Vereco. Eh, Kana Kalukafe. Kalukafe, tu ino kuda. Kalukafe. Tu demutu, ye. Tobi mani? Yes, wechiri. Naye? Mpaka labiru wa muka ange. Kariwa. Nkatada wa kumeza wa unkaliseo ha. Kalete, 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 kalete. Kalete. Kano. Mm, ya kano. Na yaka labira moge na kako ze saachi. Tiasika kwela we mantu ya nye kwe simulako. Eee. Eee. Atuna yuna kwela ngo labi kablunje. Mwechiri. Walonzi mnayo wa mani. Kakwete deza. Kale. Kale. Temu mwangue ko. Ela fitu genda kuangua. Bana batege kebo nabona. Lea bana tiba genda bagana. Kwa tufu ayo. Nzewe mbeda wali kulaini. Mm-hmm. Solonga zinzeche ya manizari ko. Habana bajia kuronda. Kale. Kastoyo gena. Mwechiri. Kale. Kale. Mm-hmm. Eee. Kwagaliza buwanguzi. Amina. Tubaniriza mu kifo kino okulonda. Tubasaba ekintu kimu. Tubereba kakamu. Tutambuze okulonda mirembe nga tewali muvuyo nga mbitume bira bira twali tuulira. Ebyokwerinda twabikoze ekodda. Aleeta obujagalalo ajja kukolebwako amateeka we bagalagira. Buli omu ogenda kusiba mu mugongo gwa chairman gw'owagira. Kakamu. Tutambuze okulonda mu mirembe. Yes, yes, I will tell it. I will tell it. Chachigana Maso. Namagaraje. Sabuni wange sabu wange. Sabuni wange wapake ya mara kari katono. Tia kumaratia? Nekana ya wakaluko katika changasa. Ama jadu sindewa. Nemuche. Nemuche ala wange. Mwache wangu, mwache wangkose. Wange mbade saa, siga leo. Panange, panange, mpunja mnyambe kubwa wange. Panange, mpunyambe. Pananga Munyambe, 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 Munyambe,